السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. ومد ينا الله باتو سيزا موزي قنو بيجتيوا وغوارم الله اسمي كونو ما سوغامنت الحمد لله رب العالمين. أبانتو بانجي بفد تباسو بدك توكا موزي قنو أبانتو بانجي برود بالي كونديري بس بيتوا tebasobodde kutuuka mwezi guno. Allah okubanga akuwadde obulamu n'otuuka mwezi guno ng'oli mulamu ate n'osobola okusiiba, gamba alhamdulillahi rabbil alamin. Tukimanyi bulungi nti hadha rukun min arkani lislam, okusiiba mpaji mu mpaji zatulina ez'obusiraamu. Tukimanyi nti hadha fadlu min hadha wajibun min Allah, Allah yakitulaalikako nga kiteeka okuva eri Allah, n'atugamba nti ya ayuha alladhina amanu kutiba alaikum siyam كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أبانجي مو بدوا الله بمزوك كيرزا الله ملاريك الدوا كوكسيبا نجابو يشالا ليكوا كوا أبابا كولمبيرا وسانغو روفان يمارو يشو سينغ مناشكولا مجينا كويرا بدوا الله بكيرزا بوبو يعارو كمانيا تولي مو كيرزا تنوريرا وموزو بنو غوارم الله ني بوكو سانز نوسبولا كوكسيبا بوبو سبود كوكسيبا ويبز الله بوبانجا تسبود كوكسيبا ولوينبيرا أي مو بيندلا naye n'oba ng'okola ebyo by'osobodde okukola nabbi bye yatulagira omuli okuliisa abanaku oba okuliisa okusibulwa abasiibi, Allah tabaraka taala tusaba abeerenga naawe akusiima. Biki ennyo omuddu be yalibadde yeenywezaako mu guno omwezi n'abeera nga yeetereeza yeenyweza okusobola okulaba nga tegugenda nga taguvufunye mu mpeera nnungi. Oweekitiibwa nabbi Muhammad saa salama yatugamba nti man swama ramadaanan imaanan wahtisaaba ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, nti oyo yenna omuddu asiiba omwezi ogwa ramadaani ng'agusiibye imaanan lwakukkiriza Allah, wahtisaaban n'okutya n'okweraliikirira ng'anoonya Allah mubale, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, Allah musonyi w'amazambi ago ge yakulembeza okukola. Abantu bangi batulaba ne batubalaka amazambi, abantu bangi batulaba ne balowooza ne batuteeka mu muliro, abantu bangi batulaba nga balowooza tewaliiko na kusaasira kwa Allah kutulina kwonna. Naye wallahi man swama ramadaanan imaanan, omuntu yenna Allah gwawadde omukisa n'asiiba omwezi ogwa ramadaani n'agusiiba n'agumalako ng'ekigumusiibiza bukkiriza, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, Allah musonyi w'amazambi ge yasooka okukola. Kitegeeza nti weesiimye gwagenda okusiba omwezi gwa ramadaani nga weeyagadde Allah gwawadde omukisa n'oba ng'ogenda kusiba ramadaani. Ebintu bibiri by'ogenda okufuna, ekisookera ddala anta min ahli aljanna, oli mu baabo Allah be yagenda okuwejjana nga bayingira ejjana nga bayita mu babu rayyan, ogenda kuyingira mu mulyango gwe bayita babu rayyan. Ekyokubiri Allah agenda kukusonyiwa amazambi gonna ge wakulembeza okukola. Abantu abaddeyo ne mutandika okubala abantu n'okubatunuulira n'okubalowoozesa n'okubalowoolereza nti sibaamujjana sibakoze bulungi, wallahi antum kadhabu, muli balimba muli babi era temutegeera. Kubanga lwaki? Allah tabaraka taala yamanyi ebyekwese, yalagira abantu basiibe, omuntu asiiba Allah amutukuza n'amuwa ejjana n'amutukuza n'abeeranga amuteekamu abo abaddu abasonyiyiddwa abeesiimye. Ekyokubiri omuntu yenna asobodde okusiibako omwezi gwa ramadaani, gusiibe bidhikiriyaati ng'oyogera ebigambo ebirungi, gusiibe bisadakaati ng'osaddaakira ku bantu abalala bannawo abatasobodde kufuna byakusibuluka, bihubbu n'okuwagala omukwano n'okulongoosa omukwano n'okulaba nga osaasaanya okwagala wakati wammwe n'okulaba nga osaasaanya omukwano wakati wammwe. Nabbi saa salama yatugamba nti omuntu yenna asiiba omwezi gwa ramadaani n'agumalako ng'agusiibye lwakutya Allah, Allah amusonyiwa amazambi. Mwenna mugenda kuva mu ramadaani nga muli babebi nga Allah abatukuza amazambi, nga tolina nsonga n'emu yonna, ng'otukudde mu maaso ga Allah era nga weesiimye, ogenda kuba ng'oyingira ejjana ng'oyingira mu babu rayyan. Tuyitirize okwogera ku Allah, subhanallah alhamdulillah allahu akbar la hawla wala quwata illa billah. Tuyitirize okuyamba ku banaku, muntu yenna gw'osanze yeetaaga ekyokulya muyambe, buli muntu yenna gw'osanze yeetaaga okuyamba muyambe, mukwasizeeko Allah agenda kulongooseza. Ekigambo ekirala tuyitirize okulaba nga tusaala, kubanga hadha shahrul qiyam, mwezi gwakuyimirira tusaaleko talawehe. Ekiro tuzuukuke tunyonnyole Allah ensonga zaffe, tuzimutegeeze, tumunyonnyole obuzibu bwaffe, tumunyonnyole embeera etukutte, tumunyonnyole embeera etukaluubiriza, laalla insha allah nakun min alfaizin, osanga tujja kubeeramu ababaddu ba Allah abasimiddwa. Ffe nga aba Umoja Helping Hearts wamu n'ebitongole byonna muli One Umma, twasala guno omwezi si gwaffe, twaguwa Allah
tulibaira mukulabanga family tusibe nguguza fe ne tusibe nkutuza fe ne tunywera family ntuzisibula ne tutambula mirimu jonna nga tugenda tutambula okulisa ku bantu emmere okusasanya okwagalana okulabanga tuyigiriza abantu nebikolwa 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 ebirungi nebigambe ebirungi nga tusasanya okwagala nafu etulabira nti Allah wafe oboli awo anatusima mu mwezi guno gw'ekitiibwa guno gwe mwezi ogulimu ekiro kye bayita Lailatul Qadr ekiro ekyokugera nga Allah senga ekiro ekyo kikusanga ng'oli mu kusaba Allah kumwegayirira Allah agenda kulongoseza obulamu bwonna mwenna abayina embeera ebakaluubiridde oyina stress oyina ebizibu ebizikuzitoweredde omwaka mulamba kozesa omwezi guno weerongose weetereze.